Faka ukaka sirimu okitegedde awo wennyini atana bakutuuka waawo wetwogera ku lunaku lwa World AIDS Day 1st December njagenda wano ku nnaku z'omwezi 17 mwezi ogw'okumi buli mwaka wane waffe Uganda AIDS Commission yateekawo olunaku olwo baluyita Feel Retired Day okulaba abantu bamusiima olw'emirimu gye yakola ogenda mu masomero n'ebitundu ebyenjawulo okuba nti abusenjiri abantu okubanga beekuuma akawuka akaleeta mukenenya kubanga omusajja ono yali muzira ye Munnayuganda eyasooka okuvaayo n'alangira nti nina akawuka ka siriimu mu lwatu ekitali kintu kya bulijjo ate ng'ebiseera ebyo waliwo kye bayita stigma kakuba nti nno akawuka kaali dangerous nnyo era ng'abantu bakitwala bulala abantu bakuboola abantu balabanga gwe atasaanidde abantu embeera si ya mulembe gye bayisamu bannaabwe kasita bategeera nti olina akawuka kubanga muganda wange kaali kakambwemu nnyo n'okusingako ennaku zino nga kakabutula omuntu obiri symptoms ez'amaanyi oba obubonero bwalinga bw'amaanyi nnyo nga tebuyinza kuleka kyeki baali baliyita ddoga ebiseera ebyo akawuka kano kasookera mu Fibiraka nga bagamba neighbor yandoze nga obaamu ne neighbor nga mulina entalo z'ettaka ogamba omusajja ansindikidde ng'oli gwe nakugamba nagamba yali asaaga nkugambye awo wanyininyini okwogera ku nsaasaana yaako bagamba nti kava mu bitundu ebya West Africa oba gamba mu ggwanga nga Congo nga kava mu bisolo bye bayita chimpanzee oba enkima ne kajja kasaasaana kayingidde Cameroon kavudde Cameroon kagenze mu nsi ezirinaanyewaawo Netherlands Switzerland ne katambula weekati paka mu lukalu lwa Africa ne kalubuna omwaka gwali gwa 1903 emboozi ezo zabeerawo mu West Africa gye kaatandikira okitegedde naye ate eri mu bazungu kaatandikira mu America California okitegedde baali bakayita GRID kitegeeza gay related immune deficiency okitegedde AIDS kyali kyakajja basooka kayita GRID baali balowooza nti kabagay balowooza nti bagay bw'obeera ne musajja munno oba mukyala munno okitegedde nti kwe kufuna akawuka naye baamala ne bakizuula nti musajja kasita mubaana ne blood contact akawuka kakwata bulungi nnyo okitegedde bagay ye musajja okubanga akozesa sajja munne mu kikolo ekyomukwano so bwekityo bwe kyali baali bakayita GRID mu kusooka wakisonga bwagambye gay related immune deficiency bulungi nnyo Fira Bongo Lutaaya yazaalibwa omwezi gwali gwa 10 ennaku z'omwezi 19 omwaka 1951 era avambula mu bwensi ennaku z'omwezi zaali 15 Desemba omwaka 1999 nga alina emyaka 38 egy'obukulu naliwo yafa muto okitegedde yafa muto yafa wabala inaku nga 15 kuyingira sekukulu 10 actually 10 ekituufu 10 kuba Christmas ebeerawo nga 25 gwe twogerako Fira Bongo Lutaaya yali awangalira saidi ze Namirembe Road yawo abantu ebiseera ebyo kyemanyi mwamulabanga nga watambuliza obulamu era we yava okugenda e Congo omutuwazi n'avaayo n'agenda e Sweden sebo nga tanabagenda Sweden yasooka n'akuba tours e Kenya n'ayitako e Japan n'alyoka n'agenda e Sweden ne mu bakongo awo sebo tewerabirawo era Fira Bongo Lutaaya gwe twogerako olunaku olwaleero yagenda okuvambula mu bwensi nga alese abaana basatu abaana basatu kwaliwo gwe bayita Tina Lutaaya ne gwe bayita Justin Lutaaya oba Tina oba olisazeeko olwo gwe bayita Tezra Lutaaya oyo ng'alina emyaka 12 mu kaseera ako kati alina 7 okitegedde Tina alina emyaka gyali 14 mu kaseera ako olwo gwe bayita John Lennon oyo ye musika wa Fira Lutaaya bulungi nnyo aweza 3 okitegedde essaawa zino chef Sweden akufumbira akamere n'okawulira bamuyita John Lennon temukonfusing nga n'omuyiwa emmere kwa bayita John Legend Lennon Lutaaya okitegedde so yalina abaana basatu naye abaana bano yatuuka n'afuuka single father nga yawukanye ne mukyala we mukyala we n'agenda mu bufumbo obulala era yasanga akaseera akazibu okuba nti yakuza abaana bano basatu nga taata Ssekinnoomu era amala okuvambula mu bwensi embeera ayitewomya nnakabululu okitegedde era baatuuka ne bava mu ggwanga Uganda ne baddayo ne bagenda mu ggwanga erya Sweden babeere nga batambuza obulamu mama wawe babi amuyita Annette Nantume yabalekawo yalinga anobye era mu kunoba kimanyikiddwa naye yafa kawuka naye ate teyakajja kufira wekigambibwa kitegedde bw'oyinza okwebuuza kyajja kitya kibaawo olulimi lw'abasawo nti omuntu sibadde tugambye nti mugende ate mwegatte n'abantu abalwadde ate n'okuba omulwadde si musangu okitegeeza nti ensi eweddewo omuntu asobola okufa ebirala ng'omulwadde n'osigala nga wali okyali mulamu so kitugezaako okugamba wano nti yes Lutaaya alina akawuka naye ate mukyala we teyakalina wano omuntu omala yavuddeyo
narangira nagamba nti alina akawuka ka Mukenenya ye muganda wange Musikati Edwin Katamba era mukyala we Fie Mutoni ali negative n'omwana we ali negative je bayita discordance mu lulimi olusawo nate kat yali positive era abantu abavuddeyo ne balangirira abalina akawuka mu ggwanga Uganda ng'ogyeko omukulu Fide Bongo Lutaaya waliwo omukulu gwe bayita Rosias Matovu Joy oyo muwandiisi w'obutabo bwa Luganda ate nga muwandiisi wa mizannyo era nga Munnakatemba naye azanya emizannyo tukutumireko mu mbeera ey'enjawulo tulinamu MC Cats tulinamu omuyimbi gwe bayita Superchat tulinte otegedde akayimba ko ebikomera by'abayaaye naye yavaayo nalangirira era alina ekitongole oba foundation ekirwagezaako okuba nga kitambuza enjiri nga Lutaaya baama ne bakola foundation Lutaaya foundation ng'ekolebwa muwala we Tezra okulaba Besinga Gomba naye efuna ku buyambi okuva ebweru bulungi nnyo okulaba nti batambuza enjiri ya tata waabwe ey'okuba nti abantu naddala abaana abato ne bafuna akawuka kano akaleeta Mukenenya kubanga Fie Lutaaya emyezi 8 egyasembayo nga tabava mu bulamu bw'ensi yabimala ng'agenda mu masomero ag'enjawulo ku bivulu gy'abayimbye ng'agaba naye akawuka gye kali kaddala n'akayimba Alone and Frightened ke kasinga okutambula ojja kasampolinga bulungi nnyo genda maaso Lutaaya sebo abanayi bano machazi ffe twenyumiza mu Sekukulu abanayi bakugamba buli obuyimba bwa taata babagala kaaba katugenda mu sizoni ya Sekukulu bawulira ennaku bawulira ennyike nga bawulira eddoboozi ya taata waabwe bajjukira kiri kye bayitamu nga bakyali bato taata we yabalekera bava mu Uganda ne bagenda Sweden life ng'etandise okunyuma taata n'abalekawo bambi n'afa yakomawo bamukomyawo eno ng'abula weeks 2 ndoza abazungu bakiraba nti omusajja takyeyinza weewaawo olw'ebiseera ebyo eddagala lyayitaba kubaawo liriwo ng'obudde bunene ekituufu akayimba kana Alone and Frightened Fie Lutaaya yakayimba ng'aweddemu amaanyi aweddemu essuubi ng'agamba alaba ali yekka buli omu amwewala ejala emikwano gigenze asigadde bwomu mu nsi ate yagamba yakayimba ng'alowooza kyekijja omugumya okuyimirira ng'omusajja afaafagane n'akawuka ka siriimu mu mbeera y'emu abantu abalinga abaweddemu essuubi nzijukira omugenzi omuyimbi gwe bayita Livingstone Kasozi omuyimbi w'akadonkamu yayimba akayimba ke bayita Ensi Weeraba ng'ategedde nti agenda va mu bulamu bw'ensi nga tali solution ategedde kama mbaya ni mbaya aba alina okugenda era naye we yafiira 97 bwe watyo yali eddagala lyali ttono ebyaddala nga teririiwo akayimba kano Fie Lutaaya alina oluyimba mwe yakakoppa era kwe yasinziira naye tujja tubabuulira soko kawulire obubaka bwalimu tugenda buvunula nga tukomyewo tuli ku Fie Lutaaya ekikadde kisuusu era abasajja abo be bamu inspiringa kisajja n'omukyala nagamba nedda okuyimba temunneewala nga amaze okulaba nti obulwadde bumuyinze era ng'agamba nti today is me tomorrow is someone else okitegedde tososola mulwadde w'akawuka tomanya kijjankeera tukivumirira leero ye enkya mulala ayinza okuba ggwe okitegedde ng'akayimba kagamba today is me leero nze tomorrow is someone else ayinza okuba ggwe oba oli obaani omusajja agamba nti sikyafuna mikono around sikyafuna kuhaga okitegedde buli omu antya gye ŋŋenda teri mukwano nguleka wano kitegedde sampolinga oluyimba akayimba kano kafuluma mu mwaka gwali gwa 1998 era nga yakajja mu kayimba aka Rock City group ey'omwana mulenzi n'omuwala ke bayita Must Have Been Love okusampulinga kwava dda nno tugamba Mary Frankie Must Have Been Love balina n'akayimba akalala ojja kukasampulinga awo okitegedde so akayimba kano aka Alone and Frightened Lutaaya akajja mu kayimba kano tusula Fide Bongo Lutaaya mwamutusaba wiiki ewedde naffe tugamba bagaba batya mu luzungu yo wishes our command netugamba katukikoleko onkubidde akayimba Mary Fredrickson yafa yafiira ku myaka 61 yafa brain tumor brain cancer yamulumba yayimba akayimba kano balina n'akayimba akalaba kayita jakajjukira mu maaso awo kale naye akayimba kano tugezezaako balaga Fide Bongo Lutaaya omugenzi bwe yajja akayimba ka Alone and Frightened kakuba nnyo mu masomero katambula yafuuka anthem eya AIDS katumala okukola bwe tuti tujja bannyonnyola paka kuwulira bubi bajja kuwulira bajja kwogera akayimba ako bakayita nifo omulongo kafuluma 1998 okitegedde Fide Bongo Lutaaya waliwo yabuuzizza nti nno atandika atya okuyimba era agenda atya Sweden kakati
twagambye ko wali nti yakuba tuweze enjawulo mu ggwanga erya Kenya, Japan, Congo n'ensi endala ezirinaanye. Naye ennyimba ze yayimbira wano e Uganda zaagaana okuba nti zitutumu kubanga zimanyika. Amala ogenda mu ggwanga erya Sweden ng'era ageze kuyimba n'agenda n'akwerayo nnyimba zino zonna ze mulamanye ez'akabi. Omwaka 1997 paka 98 emyaka gyali 3. Era yakola ennyimba nga Born in Africa, Entebbe esigadde wala, Hanifa omulongo, ennyimba za Sekukulu zonna zomanye ezafire Bongo Lutaaya zakolebwa mu ggwanga erya Sweden mu kibuga kye bayita Stockholm. Era oyinza okugamba nti lwaki zatutumuka ebiseera ebyo mu ggwanga Uganda tewaliwo studio z'amaanyi zaali zirina bivuga nga bino. Kyova olaba nti twagamba wali wiiki ewedde nti Sweden yalimu ku ggwanga erina ebivuga eby'amaanyi oba studio ez'omulembe okwetooloola ensi yonna. Abayimbi nga Westlife, ba blues n'abalala bangi nnyo tuze tukumenyera abakabi nga baagala okuba nti bafuna sawundi ey'enkizo oba olina genda mu kibuga kye bayita Sweden ekyo Muswidi yakyesigaliza. Fire Bongo Lutaaya ennyimba zaakwata kubanga bali abasajja balina sawundi ey'omulembe. Maddox ennyimba zaafuuka zakabi paka olunaku olwaliro kubanga yazikolera Sweden. Sami Kasula Omunnayuganda ennyimba yazikolera Sweden. Muganda waffe mulabidde erinnya bamuyitani bannaaya alina akayimba ketulira okuba ennyo wano. Penge ayinayo ku luyi. Penge wa lugambo naye nga yali mu ggwanga lya Sweden. Kale mu bufunze Sweden Titan Takuba naye yakwerako ennyimba Sweden. So Sweden yesinga sawundi kati ali Belgium okuyimba mu nsi yonna yonna. Wali adaabuza nti ani yasooka okufa akawuka ka siriimu era yafa ddi? Omusajja abamuyita envubuka in fact nga n'emyaka 18 egy'obukulu bamuyita Robert Rayford. Yafa mu 1969. Bulungi nnyo. Okitegeera. Yasooka okufa akawuka ka mukenenya mu nsi yonna. Yes. Then omwana yasooka okulwala akawuka bamuyita Ryan White. Yes sir. Okitegedde bali bamukuba mpiso ya blood clot ndowooza ne muyitiramu ka virus. Kubanga ebiseera ebyo akawuka katambuliranga nnyo mu mpiso gamba ng'egiyita nakati okozesa ejjirito omuntu omudde gyakozesezza oyinza okubanga nawe okola ki okafunye ogyeko embere okuba nti weegatta. Of course n'essaawa zino waliwo kye bayita PMTCT nti maama bw'aba azaala enkola weri nti bapreventinga akawuka okubanga kakwata omwana. Bulungi nnyo. Wali omulala abuuza nti ani yazuula akawuka? Wali omusajja mu Faransa bamuyita virologist bamuyita Montagna Luke. Okitegedde yali atega nnyo virus nga yazisoma azitegeera. Then balina omusajja omulala mu America nga bwogimanyi yakyesigaliza bamuyita Michael Stewart. Okitegedde mu 1981 bala abasajja bakontanamuko nabo nga findings tebazitegeera ne bamanyi batuuka ku page yemu ne bakkaanya nti okay kino kyekituufu. Okitegedde Fire Bongo Lutaaya gwe twogerako olunaku lwaleero mu mwaka gwali gwa 2004 bamuwengule eya Life Achievement Award mu Part of Africa Music Awards. Oyinza ogamba bagimuwa batya ate nga yafa. Kakati Life Achievement Awards bwekuzako wali mu size Bulaaya oba mu ggwanga erya America Grammy Awards yezibeera kiringa omugezi Michael Jackson naye yafunawo ku award eyo ya Life Achievement Awards. Life Achievement Award nga wuli ekigambo Life Achievement ziweebwa abantu ab'enkiza bakoze ebintu ebisukumye ku byabalala bulamu obw'ensi kubanga balwaniridde ebintu eby'enjawulo ebigasa ensi. Ensonga lwaki bagiyita Life Time Achievement Award. Naffe tunaviira wano bajja tuwa Life Achievement Award yokuba tulina programu y'ekikadde yasinga owulirizibwanga atukola ku radio ey'amaanyi radio fo ensunsuzi tulubadde nga bannabbi tulangiridde tetwewuunya. Wali abuuza ayagala omuddiremu erinnya ly'omusika wa Geoffrey Lutaaya. Yes bali muwaawo bamuyita John Lennon myaka 43. Yes omuvubuka twagambye yasoma economics e Sweden era chief e Sweden akufumbira akamere n'okawulira. Tujja omwaka gwali gwa 2015 mu mbeera y'okujjukira omugenzi Fire Bongo Lutaaya bakwata ennyimba ne baziddamu abayimbi ab'enjawulo nga baselebrating obulamu bwa Fire Lutaaya n'ebyo bye yakola. Omwali omukyala amanyikiddwa ennyo nga Juliana Kanyomozi yaddamu akayimba kabayita Diana. Bebe Cool nakola akayimba kabayita Born in Africa nga akaddamu. Bobby nakuba nazza gwaki bulungi nnyo. Bangoni ne bakuba Kadika empisa zo. Yes empisa zo Irene Namubiro empisa zo. Yes ani asingo chikuba kogwe Juliana Kanyomozi Diana yachikuba. Okay katukora bwe tuti tuje tukyali ku Fire Bongo Lutaaya tujja tukongera maaso awo mu ssaawa yaffe ey'okusatu.